nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe. Breaking news, omukulu eyaliko FDC President Dr. Kiza Besigye wetuogerera ye atuse ku ofisi ye Katonga era tumanyi bulungi nti olunaku olwaleero abakulu aba opposition mu ggwanga lino Uganda bakusisinkana Katonga okubaako kye boogera ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga lino Uganda. Dr. Kiza Besigye wetuogerera ye yatuuse dda Katonga awagenda okubeera press conference n'aba opposition abalala. Tujikira bulungi nti olunaku olw'eggulo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'alangirira n'agamba nti olunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi 16 January 2024 wajja kubeerawo press conference Katonga era yavuddeyo n'abyogera oluvannyuma lw'okuba nti yasoose ku kyomera government ng'agamba nti poliisi tefulumya ripoti entuufu kukikwata ku abantu abagenda masono kubanga bakuba amasasi abanene mu ggwanga lino Uganda era President Kyagulanyi Ssentamu yayogedde ku nsonga z'omukulu Pastor Bugingo ng'agamba nti abantu bangi bazze bafuna obulumbaganyi obw'enjawulo obw'amasasi ng'abantu ab'emmundu bagenda masono kubanga babakuba amasasi wabula aripoti entuufu tebagiraba abatemu tebakwatibwa polisi ekola okunoonyereza naye tefulumya ripoti entuufu kakati amawulire agaliwo kigambibwa nti olunaku olwaleero aba opposition nga bakusisinkana Katonga wetwogerera deployment y'amaanyi nnyo abapolisi eyiyeewo abanene n'abatono abawanvu n'abampi bonna ebayiye Katonga nga mulimu n'aba Namagye bali mu byambalo ebya amagye aga UPDF era nabo balabiddwako ku Katonga Road nga kwegamba balawuna emmotoka za polisi zowe ziri ate abalala bayimiridde mu miti kwegamba buli omu agezaako kubanga akola omulimu gwe naye nga deployment yo ekyali y'amaanyi. Dr. Kiza Besigye atuuse era waatuukidde takute takiriza kubanga akola ka interview kona agenze masono kubanga ayingira ekizimbe awali ofisi ye era kigambibwa nti wano wagenda okubeera meeting awano mu ggwanga lino Uganda ng'alindirira aba opposition abalala okubanga batuuka kakati Dr. Kiza Besigye kifefe avuddeyo na postinga ku mukutu gwe ogwa X n'agamba nti police has been alternating the barricading and opening of access to our Katonga Road offices since morning. This is an attempt to disrupt a presser by the United Forces of Change. However, arrangements continue and presser will take place. Kalibu sana. Welcome. Owe waka awomukulu Dr. Kiza Besigye kifefe bwachade ku mukutu gwe okwa ogwa X era ngalagira dalanti ye atuuse ku kitebe kino awali office Katonga wabula deployment ya manyi polisi bayiya bawanvu n'abampi bannamagye bali abakambwe ababeera ne kibooko ne tiagasi bona we bali era palabiseko nga batuuse mu kitundu kino abalala abakatuuka mu kitundu kino we wali we kuliko mukulu Road Mayor Elias Lukwago naye nga atuuse Katonga ku offices era kigambibwa nti waliwo security y'amaanyi kigambibwa nti bannamagye balawuna bannamagye bali mu uniform baline mundu ate balina n'ebyokulwanyisa ebirala ebyenjawulo tujukira bulungi nti wiki eno ng'ekutandika polisi yawadde ebiragiro ne basaba aba security okubanga emundu tebaziraga naddala abo abali ku nguudo emundu bazikweke naye bano abali Katonga Road bo emundu batambula nazo nga bazikute mu ngalo kwegamba nga deployment ekyali y'amaanyi nga balindiridde aba opposition abalala okutuuka Katonga okulaba nti press conference egenda maaso. Press conference eno ya United Forces of Change press conference nga mugenda kubeera mu Dr. Kiza Besigye mugenda kubeera mu aba opposition abalala abaddala nga kwe kuli His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abalala ab'enjawulo aba NUP okuli Joel Ssenyo Nnyi leader of opposition n'abalala nga bonna bagenda kubeerayo Katonga okulaba nga boogera ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga lino erya Uganda. Olukungaana lwa NAM nalwo lukyagenda maaso
era ngo runaku olwa lero runaku lwa kubiri ngo lukungana runo rugenda maso olwa namu nga muno mwe muli abakulu aba government ezenjawulo ebweru gwanga abanene mu government ezenjawulo era bona batuse wano mu gwanga Uganda. Stay tuned and don't forget to subscribe.